Kawanka ngalile yazi n'essebintu n'agenda ekibangambye ng'emmeeme etodde omanyi n'ayimba n'ende bukanga afunye ow'eddanzi aliku ndasanyi oba emabega w'omuzindalo si mulala sibosa Jeffrey Munnabusiro nkonge ya mvule n'antagwira kyeya kimu kiwoowoolo munnyo gwa vu atalina mazitalya saavu omwana w'abambejja omukenfu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasumbi wa Lukaluwoomya okwetoloola ssengeru nnabulamu kubye nkiwukira nno nkomyewowalo nate ate n'ekitontome ekirala kiwulirize nnyo kino ky'ekitontome ekikwata ku kibira mu kibira eriyo ebikulu ebyekitiibwa era ddala eriyo bingi ebyokutiisa osanga endobo eyakula n'ekatagga aganyonyi agali entonto n'ebibumba agasolo nga ziggenge n'obubondo obutikonjola obungi obw'okuliira engezi z'entabi empanvu n'obuteebe agasotasota byoga ag'obuyuuga n'eyimbogogogo by'omukeeyanga yembe mu kibira ebiyo binene ebyekitiibwa era ddala eriyo bingi ebyokutenda osanga yendulima kugeeza obuwunda obutononjala obumpi obw'olukende n'obuwulala nkumunfaafu obwegolodde emibirinda gy'emiziru n'ebiwaawa emikusuumizo miriraana ebikyula emiririra empawuni tete n'emisense ebinyama nsusa misizi n'emirongo empewera enkago mpimbi en'ebikindu miwanika nkami mikunyo n'ekibeere n'endala ginnaliggwalimu n'omufumbi osangayo enduli yakula n'egalaata omuyenje muyonzi era n'omweganza omuwabula mukogeera n'ekirundu omuyinji omugwanyenje n'omwebajja omuyovu omuyimbazi n'etaseesa kafunkulango bakigaali n'entabajjwa kabalira kuti mukonyo n'omwezi ngu naggumola muwongalati n'omukiiki ekibira eriyo ebikulu ebyekitiibwa era ddala eriyo paapa eryakacwano ku miti waggulukuli zibazibaza ebipa ebimuli byeyanjuluza byeyaniza endagala ziggumiza zeesereka omutima bwemoola bwegiira amazike egeetaata geegaala obugenyi bweyonja bwenaaza ebikami byezimbya byekiinya n'enkerebwe zeesunda zeebuusa n'otegereza n'osoberwa ebyensi tebikoma binyira byesuuba byewuuba bikusuubyekomba byewuunya nyonza zeeyimbya zeekoosa eŋŋaŋa zeesokera zeggwera n'otegereza n'osoberwa ebyensi tebirabwa wansi ku ttaka nakwo nkolokolo zeenuula bimuli byeririka byesuula endagala zeesasira zeetuuma obuyoga bwesiisa bwesiira mberegeeza epukula zeekiinya emisota gyebijja gyezooba lukeki lweteega lweswanda kandi gyebutula yeebajja genge zeemulula zeerinnya n'otegereza n'osobebwa ebyensimu byamuke ibuka byesomba byewuula wangaoyeebaolya yeesoobya nsana ku zandaaza zeesansa makovu geeriira ageebyusa tungulu lyengedde ebyebyusa ekibira ebiyo ebikulu ebyekitiibwa era ddala ebiyo bingi ebyamatendo era ddala ebiyo bingi ebyamatendo.